Bano be bamu ku bantu abagambibwa okugula ebibanja ku ttaka ly'Amasiro ga Ssekabaka Ssuuna II agasangibwa e Wamala mu munisipaali y'e Nansana e Wakiso. Bano basalawo okuddukira mu minisitule y'ebyettaka ebasalire ku magezi ku butya bwe bayinza okufuna obwenkanya ku bibanja byabwe bye bagula ku ttaka lino. Okusinziira ku bano, emyaka 13 emabega n'alinnya Sarah Nattu yabaguza ebibanja ku ttaka lino kubanga yali linako obuvunaanyizibwa ekiseera ekyo. Already mwalimu abantu era mwebali naye ne babakakasa nti bajja kubasasula baveemu. Naye ekintu kino kitutte ebbanga ddeneko nga tebasasulwa. Twafuna ekiragiro okuva eri Emmengo abatwala eri Obwakabaka bwa Buganda nga batusaba nti abo bonna abaagula ebibanja ku ttaka eriri mu yiika 16 ery'Amasiro tubayimiriza tugenda kubaliyirira tusobole okubanga Obwakabaka bugaziya ettaka eryo. Kyokka oluvannyuma Obwakabaka bwavaayo ne bubategeeza nga kino bwe kyakolebwa mu bukyamu era ne bayingira mu nteeseganya bwe bakkaanyiza okuliyirirwa. Already mwalimu abantu era mwebali naye ne babakakasa nti bajja kubasasula baveemu. Naye ekintu kino kitutte ebbanga ddeneko nga tebasasulwa. Wabula ku bantu 81 Obwakabaka bwasobola okuliyirirako abantu 7 bokka abalala ne balekebwa ttayo nga ne guno gwaka tebakkirizibwa kukozesa bibanja byabwe yadde okuzimbako. Tusula bubi ebitooke babitema buli kimu bakitema. Kwegane tusula tuli ku bunkenge teno toyinawo weyagalira toyinawo ojja kugamba tulinga abatali mu nsi yaffe. Ne bakwata ebintu byo ne babitwala ebirala ne bagamba tulina buvunaanyizibwa tewagula weesenza naye ng'ate n'alinnya Sarah Nattu yakkiriza kyamazima twakola ki tulina obuyinza ku ttaka lyaffe. Batubuulidde nti ebbanga lino lyonna beekubidde enduulu Emmengo ebabuulira eky'okuzzaako kyokka nga babeebalama nabo kwe kusalawo ensonga okuzitwala mu gavumenti eya wakati ebasalira amagezi. Tukuberera obwerufu Emmengo tetubufunye olw'ensonga buli woofiisi yona tukituuseemu naye teriiyo avuddeyo okubanga ayimirira mu nsonga eno n'obwerufu. Kati mu maaso ga minisita omubeezi ow'ebyettaka Sam Mayanja basabye bayambibwe basobole okubaako kye bakolera ku ttaka lyabwe oba baliyirirwe banoonye awalala. Essaawa zonna enkulaakulana yonna endese emabega nkaddiye essera kyosobola kuteekawo ssaawa zino naye luwe nali omuto nayina amaanyi agazimale mu poloti. Wabula minisita Mayanja bano abategeezezza nga bwe watali alina buyinza kubagaana kukozesa bibanja byabwe era n'abalagira okubiddako babikozesi nga bwe baagala. Bakimanyi tebalina buyinza Kalicho institution China administrative, legislative, executive authority. Chobola watu watu wanogote wakenda kwa watuka. Chimendagira okubanga anako emyaka 13 nga batambula kubadde kumenya mateeka. Buli muntu addeyo ku kibanja kye. Ono alagidde RDC w'e Nansana Charles Lwanga okukakasa nti abalina ebibanja ku ttaka lino abatuufu baddamu okukozesa ettaka lyabwe okwewala bannakigwanyizi. Bonna bawe security ebasaanira. Tugenda kukozesa lisiti ey'abantu abatuufu. Then two, Mengo bw'enaaba evuddeyo nga kituufu yagadde okusasula abantu bano era tujja basaba batuule nabo tulabe nti abantu abaali basuubiziddwa okusasulwa ssente bakolebwako. Teddy Nakaliga agafeeyo ku Spark TV.